zanzagada vanvagada mbagada waniriza n'abayimbi bayayi ekyo wali oluyimba lwe bayita zanzagada nga luyimba lwa muyimbi ki oluyimba lwa zanzagada tolumanyi zanzagada gundi tolumanyi gundi mwana omuyitaani gundi zanzagada nyagali budde mutwe ono yayimbako neruna yayimba neriripaza kayimba kagundi esonyi gunuma gunuma yimba bayita zanzagada ate nno sebo alwagala lwamaanyi nnyo yangamba oluyimba lukubye bana baleeta amaanyi omwana n'agenda asuula waawo ekinnyawo mawulire lwa kapakati olupya nonsense kapakati oyo omulaba oyo omwana yazze n'ekintu ate ekiki ekyenjawulo kigenda okubonyaabonya nowano abayimbi naye kati uganda eyaniriza naye gwe jangu buzina kintu nga kikyo kituufu uganda ye beekwaniriza katolaba bayaniriza kino ekizeeyi kitata kya fresh kid nayo yayimba mutuufu ddala tata fresh kid muyimbi oba mubbi just bibeeraawo katonda akuteeyako obuteesi lukisakisa wano mu uganda abantu b'omu uganda bakuwa chansi bakuwa chansi ne bawuliriza ebintu byokola baaniriza ate era nekyera nga bwogambye nti batunuulira nnyo ozina kiki nti ekintu ekisinza okuleetera abantu abayimbi abasinga obuzibu kujja ng'okola gundi kyakola oyoza mu gundi oyagala okolenga gundi ekyo nno ekizibu kyamaanyi ekyo kizibu kyamaanyi kati era obuzibu tusobola okwetegereza abayimbi abazze nga bazze nakyabwe ekipya tulya Yoni Black ezijja jazzeemu azze na kintu kikye tekibaddeewo olwaira wetwogerera alina abaana kati abamugoberera abalala balinga 10 baagala kuyimba Yoni Black naye ng'ekintu ekituufu kyali badde buli muntu wandizze neyo touch y'owulira mu bwongo obwo Mukama Katonda gy'aba yakuwa nga teweekaka kubanga Katonda atutunda ffenna nga tuli banjawulo kituufu ojja ne touch eyiyo buli omu amuteekamu ebirungo ebibye byalikozesa okubeera omuwanguzi mu ndongo eno kakati gwogenda n'abanga Katonda yakuwa ebibyo kyokka ng'oli ku shiba gweweegomba oyagala ozine nga shiba oyagala oyambale nga shiba oyagala weekyange nga shiba kumba olina ekikyo ate Mukama kyeyakunze kyova olaba ffe ekintu ekitufudde ab'amaanyi nga ttiimu enkalakasi ffe tusinga kugamba siyinza gamba nti ffe tusinga okutabula endongo naye ate ffe tuliko lwaki kati kino kankibabulire badijje mwenna abaliyo nga mutulaba bakyebuuza nnyo kuba mukitubuuza nnyo kati olwaleero katubayambe tubabuulire lwaki tuli baakabi ate nga mwemanyi nti muli baakabi naye nga temuli baakabi nga mwatusooka nawo n'okutusookawo mwatusookawo ekintu kyembadde njogerako sewaato twajja naki twajja n'ekintu ekyenjawulo tunulya Bukedde TV nga yakajja Bukedde TV yaleeta firimu enyimbirire nebogera ebigambo enju zaffe bazifudde ekibanda bannange kati tulinga abali mu kibanda naye bannange ababukedde TV yakyalo era TV yakyalo firimu balaga biyimbirire naye kati olunaku olwaleero buli TV efuluma esooka kusaako firimu nyimbirire sooka wekkiririzemu ekyo Mukama Katonda kyabeera akuwadde eno nsonga nkulu Mukama bw'asooka n'akuwa ekyo ekintu kiremereko okikole okisaasaanye nze nakubira endongo eyo ey'ekirungo e Kampala n'omwaka mulamba nga bakyagitunulidde butunuulizi ng'ebigambo byogerwa muno Masaka binaakola eno naye ebintu by'Amasaka bibafuukidde ettabbu bifuusa akabizi akasajja k'Amasaka kabafuukidde ekizibu wano bukyanga Uganda ebaawo tewaliiwo DJ yali ategese kisaawe n'akijjuza likodi yamenyebwa eyo likodi bayirayo tumenye likodi nnyingi nnyo bwe kibayita okumenya likodi nga bw'okikola ebyafaayo by'endongo tekibangawo tumenye likodi nnyingi tewali yali azzeewo nga DJ n'akuba ekibbulu ne kibooga nga talinaako muyimbi
tukyongerako taliyo eri ategeka nti awolekeddwako abayimbi oli nagenda okulaba lutalo nagenda okulaba Mary Batashiba ani naye ng'oli bwogu muno mu Uganda tulinamu omuntu ogu Suna Ben taliyo omulala ng'agenda kukola kiki amazima Katonda badde gye bategeka ebintu byabwe bibaayo nnyo era bakola situganye n'atimba n'agamba ngenda mu dancers n'agikuba n'agijjuza n'agamba ngenda mu nyondo kirabu n'agijjuza n'agamba ngenda mu ambiance n'agijjuza eyo tuveeyo tugende mu kisaawe wano e Uganda twafunyeyo DJ asobola okuba ekisaawe n'akijjuza bwomu taliiwo tebyaliwo e Kampala ekyo ekyafaayo tiimu enkalakasi yokka ekyakikoze e Kampala wano kitegeeza nti nno kiba kyakabi nnyo n'oyingirawo n'ekintu nga kikyo fe twakuba ebirungo mu bigoma wano atwayonoona ennyimba aziteekamu engundi n'atayimbangako n'omufu n'omuntu n'asitwagolinze n'endongo ebyo by'e Masaka bikola Masaka naye kati ebintu by'e Masaka kye bibafuukidde wano olunaku olwaleero bibafuukidde ekizibu n'olw'ensonga eyo nze nzikiririza nnyo omuntu azze n'ekintu ekikye tubadde tunyumya ku kapakaati netugamba nti nno omwana aleese gundi sitayiro ye erimu ebikomedi biri awo yeeyise kapa muwala mulungi okitegeera kati bitegeerekazale crazy mbeera eyo era olaba ennyimba azireese oluyimba lwetanga ekisaaga oluyimba olwa sikito lwajja ng'olusaaga nerupuusa ekizibu wano tunuulira Natoolo tukulaga buli muntu azze n'ekintu nga kye talina gwaziddemu bale kibaddeewo Natoolo yajja n'ekisitayiro kye nga kigabattuka bwekityo kiddukadduka nakuba endongo gye yakuba nti yaliiwo agenda katufuukira ekizibu wano kakubya emikolo wano okugimala mu ggwanga nze nkakasanga olwaleero abayimbi bangi bali mu ggwanga wano abakazi naye Natoolo bw'abanga takwata kyakubiri ali munnabasatu awo mu bakazi abayimbi abalina ssente Natoolo buli mwaka agula emmotoka empya ate ng'esingako ku gy'abadde nayo nebyakoze byokka abakazi batono abayimbi wano abasobola okubikola oyo omukazi akuba emikolo okuva Mande mpaka Sande olusi ng'alina ebiri meka ate ng'alina empisa kati oyo n'abeera awo bw'atyo jajja n'ekintu kikye n'abakikopa baabuze kuba kikye nga ye yoyo talina gwe yakoppa mulala teyayoza mu blender fasi teyayoza mu cyakacaka ye nga ye Natoolo yoyo kati olwalira abaana abaagala okuyimba nga Fiki Family maama nnyabo bayitirivu balinga 15 ng'owulira olino bw'oba totali nnyo osobola ogamba oluyimba lwa Fiki Family kalupya waliwo ono Simanyi Jemo VIP Jemo bonna yayimba Sima Sima kati oyuya ddala nga beegomba Fiki Family naye osobola kimugamba nagamba nedda bonna bagulu radio balaba bali mu gundi ya Fiki Family batambulira bonna naye ng'oli asigaza originality era omujja kuggwa Fiki Family ajja kusigalawo nga standing okubasinga kuba ye nannyini kintu ekyo kimuli mu kukoppa nga bw'owulira Bafana Bafana alina endongo yeye Bafana yoyo bagamba Bafana yagwa ekigambo okugwa mumanyi kyekitegeeza bayirewo ekigambo okugwa ekyo abantu abasinga buli muyimbi olugiramu katono gundi yagwa naye omuyimbi agudde yaali kati kyoba omanya nti nno mubayimbi abaagwa kale nga mwe mukyogera Bafana tabangamu Bafana tagwangako okuva yajja wakabi n'olwaleero ate Bafana sebo tomusaagisa nakati abantu akyabasaba miliyoni 3 oba toziyina takubira ndongo yewalevo yamala ndowooza nti yagoloka omuntu bw'asirikamu n'abaka takyaleeta kitegeera tokyamulaba mawulire kyebayita omuntu okudeclininga kwekuba nti atandise okuba endongo etakyakola ki etakyanoga n'okutandika ogamba nti kano akayiba kabuzeemu kano kabuzeemu naye mpaayo oluyimba lwa Bafana lwoyinza okuyisaamu amaaso okutandikira ku gundi tebakulimba
ng'ovudde otandikira ku tebakulimba mpaka kuzaalina olwali oŋŋambe mbu waliwo oluyimba luno lwabulamu nga lwabulamu ki gw'obulamu okulaba music ono mutegeera tagwanga bayirayo mulemenga kudda ogamba nti omuyimbi gundi yagwa ani akulimba kibayita kugwa okimanyi omuyimbi yenna ng'ali talented omuntu yenna ng'ali talented tebakulimba nti aba agudde omuyimbi nga